So hey guys, banange nina ensonga endeese. Mbadde nsaba mutambuze vidiyo eno etuuke ku mwami wange omukulu, mwami Binte, ow'omukwano, gwe njagala ennyo okukamala. Nga nkola vidiyo eno mbadde nkusaba, nina ebintu bye ndaba Western countries ebikola, like Black Americans, name it. Name also the Black Americans. On their wedding days, men, there is a way men express their love to their women. Bana dala ngo bidaba twabidabanga mu movies, you understand? Katuyina engeri gye tubidabanga banange nga binyuma. Omusajja ayina engeri gye expressing love, their speeches. Banange zikuleetera goosebumps. Entuna yoka bakaba banayinza simanyi basajja baffe, simanyi basajja baffe bannayuganda, basajja baffe temukaabako kwegamba bu speech obu mulinga bagamba bakazi be balina obukola bukka. Bannaye mbadde nsaba wadde mutaddemu ssente mu mikolo gino, naye mbadde nsaba ne emotions muziteekeremu ddala, mukaabeeko. Abaami baffe mukaabeeko, mukabe mwekoze kwegamba mutuwe bu speech obo butuletera goosebumps, tufune butterflies in our stomachs, kwegamba twekoze ebintu ebyo by'abazungu tubyagala. Yes, tubyagala. Nze omu mbyagala tembyagalira ddala. So on my wedding day, baby na my cocktail, my coconut, my heartbeat, my everything. You better do these things now. You better. Otherwise, I will not come out. Sija fulumayo. Jakulemerayo ngambe mpaka nga muntemezaako. I'll be having spies around my friends. They'll be spying to see, hey, kati emotions ziri zitya. They'll be reading your emotions. If you're not emotioning, I will not get out. Please not. I will not get out. Actually, write a speech, rehearse it. Start rehearsing a certain beautiful song. Start now. Otherwise. But I love you. But anyway, putting everything aside, those things look so good. Like nzembera ba ku TikTok, ndabanga abantu abwe bayina engeri gye beekoze manange the men. Those men know how to, yeah? Naye fe abaffe mulina engeri gye mubangayo, like ng'ogamba kankole omukolo guno gugwe wabula. Kankukole gugwe. Olumu mwatuzaalazaalamu dda abaana mwatukoowa dda naye temulina kyakukola. Bannange, oba tulina abaana bataano, better pretend we don't have anything. Better pretend you have not yet better pretend that you have not yet. Better pretend now.